Mugwanga Uganda, abavubuka be basinga obungi, era nga bano kumpi bali ebitundu 77 ku buli 10, ng'era bano bali wensi w'emyaka 35. Ebibalo bino bitongole, ng'era biva mu kitongole ky'eggwanga eky'ebibalo ki Uganda Bureau of Statistics. Embeera eno ewaliriza abavubuka abeegattira mu kibiina ki Descendants of Revolution Army okujjukiza gavumenti etunule mu mbeera eno eyongere ensimbi mu projects eziyinza okuyamba abavubuka. Ebiseera ebisinga gavumenti erina programu z'abavubuka nga bw'olaba emyoga n'ebirala, naye bwe bamala okufulumya sente ezo, tulina agasajja n'agakazi agabbi agabba sente ezo. Naye ekirungi nti omukulembeze waffe gwe tutunuulira, gwe tugamba nti gwe ye standby generator agenda okuddako mu bigere bya His Excellency the President, tukimanyi takolagana na nguzi. Bano basinzidde wali ku ssettendekero w'e Makerere ne bagamba nti waliwo abavubuka abalina ebitone byabwe, naye nga gavumenti ebulamu okubateekamu akasimbi okwongera okulaba ate ng'ebitone byabwe bitwalibwa ku ddaala eddala. Twagala essira liteekebwewo bwe kibanga kyakuyimba ne bannakatemba tebatunuulira muntu omu oba babiri, batunuulire eggwanga lyonna, era bano babeereko ekyokulabirako. Enteekateeka nnyingi gavumenti zeetaddewo okusitula abavubuka, ng'emu ku ezo yeya Youth Livelihood Program n'endala nnyingi ezaateekebwawo okuyamba abavubuka, kyokka beekokkola emisoso egiteekebwawo ssaako n'abo abalemesa enteekateeka zino nga babba ensimbi zaabwe. Tusaba batunuulire nnyo ensonga yo, gamba nti abavubuka bakyusekyuseemu ku ntebe kanisa gye bakolera abavubuka, n'even ne mu masomero ezo kalikiramu ezokuwa abavubuka ne basoma ne bagenda okusanga nga tebalina mirimu. Twagala bakyuseemu, tusaba basobole okwateerawo zikalikiramu abaana abato, kubanga mu bato mwe muvaamu abakulembeze. Bino byonna babituseko ku lukungana lw'abamawulire lwe bakubye wali e Makerere.